akubira essimu omusawo ayagala nnyo okwebaka ekyawoozi okimanyi nyo ogenda kusiga essaa 10 kawoozi gyanjabe oli luddawa mugambojja ng'abeerawo mujjanjabye tabaddemu ne bwalituma paka olumba olwamusse kubanga era yava wange nga mujjanjabye ng'alina kofu ngazinga asa bubi naye ne mugamba kubanga dozi etwagimala yali ya 5 days mugamba ebo manyi ekintu kino nga kiremeddeko omanye ensaba ogendeko bakukoleko extra tulabe obufuba obwo kati olunaku olwe namugamba ekiro bwe yagenda namusiba saa mba 2 n'atakuka ekiro n'atakuka ekiro nebamutwala emmengo kati kola olunaku saamuwuliza nemuwuliza kawungeezi saamuwuliza nga 2 awo nali so busy naye nkuba essimu lye nga tebagikwata nakiki kati nenyira nenyita musawo myezi ekiro kukyalawo n'agikwata n'agamba nti emma aliko okusyeni ekiba kyembedde nga saabubi tetuli mmengo enkeera nenyendayo nemutukako ngaabingi kitalo nnyo olumu olwo tetuse mabega aweva abadde ajja afunamusamu relief mpolampola naye olumba olwo nze mmanyi kiky ekimu Salamu alaykum.